awo mu process eyo mwe yayingirira mu overstay. Okay. Kati akola atya? Yavuddeko already. Yavuddeko oba? Yavuddeko we twogerera. Okay, yakikoze atya? Kati yakikoze atya? Mu kusookera ddala. Hi everyone, welcome to Speed Express Tours and Travel. We are here for all your visa issues. Do you have overstayed? Do you have abscond? Please come to us. For all your ticket information, you want to fly to wherever you want to fly to in the whole world, we do all tickets and do ticket cancellation, rebook, all those issues we really handle. And for the tours part, if you have a staycation, you have a vacation, you have a girls trip, you have a honeymoon trip, we got you covered. At Speed Express, we do tours, visas and tickets. Check out. See you then. Welcome to DXP One-on-One, your #1 podcast in UAE. The guys who are keeping you locked to the channel, thank you very much. You're doing a very great job. The guys, if you are new here, just hit the subscribe button if you're watching from YouTube. If you're watching from Facebook, just follow and like the page such that every time we post a new content, you guys will be notified first and you will be getting this first-hand information real quick. Well, today I'm with Alban series and we are going to be talking through a number of issues concerning overstays. How do you overcome the overstay in case you're on overstay, and how do you, sometimes what makes you guys going to overstay? Yeah. Knowing or unknowingly, those are some of the topics that we are going to be discussing. But before we start, Alban, I would love to shout out to our new sponsors. Yeah. Speed Express Tours and Travel is your #1 company when it comes to making visas, making tickets, and helping you to tour around Dubai. Yeah. Their visa does not exceed 2 to 3 working days. Gwe bw'oba oyagala visa n'ogiteekayo mu nnaku 2 ku 3 esobola okuba ng'efulumye. Esobola n'okuba ng'efulumye within 1 day, but we tell you 2 to 3 days just to give ourselves an allowance, just in case bw'eba tefulumye. You don't hold us, like you don't put us on pressure. Exactly. So Speed Express Tours and Travels is the company that you should work with if you want to make the visa. The numbers are down on the screen. If you want to connect with these people, you can hit us into our inbox. We can as well help you to connect with these people. Basangibwa opposite Bania Square. If you know Banias Metro, bw'oba oli mu Dubai ng'ayagala okukola visa change, Banias ogw'erinnya bulinnya train ogamba oviiremu ku Banias Metro station, their office is just next across the road. Yeah. So Alban, there are a number of challenges that make people here go into overstays. For example, today I was talking to some girl, she's in a lane, and she told me she's in overstay, and she came to know about it when she had got sick about COVID. Yeah. So ne bamutwala mu ddwaliro, akola mu kiyumba, abadde akola mu kiyumba. But like what happened, bwe yajja wano, yalina mukwano gwe, bakama be bamugamba, ye yali akoyokola. Then bakama be ne bamugamba, okuta tuleetereyo mukwano gwo ajje akole okitegeera. Then connecting on mukwano gwe najja teyajjira mu company, then she started working. So ne bamuterayo visa at the beginning. But then as time went on, mukama we ndowooza n'amukyusa ne bamutwala te mu kiyumba ekirala. You get it? So mu kiyumba ekirala teyafuna visa, ye nga tamanyi. Ategedde leero nga alwadde COVID, bamutute mu ddwaliro nga eddwaliro bamugamba, but you don't have a visa in your passport. You get it? Yeah. Which means for a period, kubanga bwakebedde agambye nti balaka bamutaminating like in 2020. Kitegeeza ali mu overstay almost a year. You get it? So olaba nti kugamba omuntu okukaminga in overstay kyangu nga totegedde na kutegeera. So today what we are going to be discussing, Alban has some little bit of information about this, how you can waive your overstay. Overstay ojijjako otya. So Alban is going to be taking us through that process. Tulabe how can you guys help yourself okuba mu overstay. Alban. Yeah. Kati abantandikire manyi ekintu kyo omwana kinkubye wala nnyo ate. It's a sad story, man. Yeah, kinkubye wala nnyo. But what I would say about her situation, nja kwogerako nze kyensuubiriza nganza omuntu ngeri ki gy'ayinza okukikolamu. Mu kusookera ddala tetugaanye amateeka wano gakola. Ekyo kimu. Kati
alina okutuukirira mu bifo wano wammanga, alina okutuukirira leba. Yes. Kubanga alina enough evidence eraga nti abadde akolera abantu abafu. Ate akyaliyo nakati, akyaliyo mu nyumba even up to now. Kubanga ekirala talina kwetoolako nga y'omuntu, kubanga kino kiri ku ye, tekiri ku bakama be. Kati obuzibu talina enough information how to go about it. Kati awenjagala omuyambi. Tuli mu kunnyonnyola ssaawa zino eno. Ekisookera ddala alina okugenda ku leba. Alipootinge, okitegeera. Tebajja musiba. Kubanga era ne wagenda ku poliisi ne yeeropa bajja mugamba ddayo. Okitegeera. Agende ku leba agulewo complain. Abannyonnyole nti nkoledde abantu bano ebbanga bweriti ne bweriti naye mbadde simanyi. Okitegeera. Obutamanya tegujjako musango naye oba weripootinze the better. Bas kati then bajja kufuna bajja musaba ennamba y'abakama be boogere nabo kubanga in the first place okumukozesa nga talina visa ogwo musango era mukama wakimanyi. Kaakati bajja bawa ennaku 2 okulikonsalinga like bo bennyini wakati waabwe boogerezeganye. Leba ejja buwa mukama we naye aloopye ebbanga basooke beekole ki boogerezeganye. Okitegeera. Kati mukama we kyemmanya jjagamba tugenda bikola. Kati nabo alina okuvayo leba ng'agigambye nti kale tukkiriziganyizza after the 2 days era muba mugenda kuddayo mwembi. Kati we baddayo then awe bawaayo ekikkiriziganyizibwa kyabwe nti no like for example like we have come to the conclusion and this is the conclusion. Kati naye alina okubawa obudde abagambe nti within 3 weeks oba 1 week visa yange erina okuba ng'ekoze eki ng'egenzeeyo nga overstay yange kiriyalingiddwa. Kati yes time bagibawadde kituuse era tebalina kye bakoze. Alina okuddayo n'aripootinga waripootinga kati awo kesi baba bagiteera ddala mu system. Okitegeera. Bagiteeka mu system ebegenda twala obudde baagamba komamu weeks 2 komawo mu mwezi gumu. Okitegeera bwe batyo. Kati. But actually the good thing I know here, if you put a case, for example, we take your case in gena mu court. And if once the matter is in court, ekisooka obogenda kubeera wano legal. Kubanga court newe mala emyaka 5 nga bakyagoba musango ogwo. Oba tolina overstay fine yonna obeera wooli nga tolinaako wadde kyonna kigamba kubanga olina omusango muki mu court ogulinda okusalibwa. So you can even osobola n'okuva mu kiyumba ekyo n'ojja n'ofuna part time bwewa bweru naye ng'oli ku process ya court so bwe kiba kikukolera ogendayo ku leba ogendayo mu budde. Ekitegeera kuba talina bwe bagamba mu ddakiika 10 mu ddakiika 2 beera ng'otuuseewo. Okitegeera. Kati aba alina okufollowinga steps zonna mpaka bwe banaatuuka ku conclusion. Welina ababbanga kino welina ababbanga ki agumiikiriza alende. But Alban, olaba nga bwe tugambye ekintu kya like overstay. Okujja ku overstay tekyetagisa amnesty. Well, kyetagisa amnesty somewhere. Kati for example nina mukwano gwange by the way badde tusula naye. Mukwano gwange oyo yayingira mu overstay mweno pandemic wejjiddawo naye mu pandemic eyo ebaddewo like ba government yawa abantu actually sijja kugamba nti UAE nga yo wabula state ya Dubai yawa abantu period bweti ya mwaka mulamba mpaka December nga muli visa free. So mu process eyo yayingirira mu overstay. Kati akola atya yavuddeko wetwogerera. Kati yakikoza atya mu kusookera ddala yagenda ku eri ama center eri Jafliya metro station oba ofuluma bwotyo bwogiraba eri awo. Kati eyo oba ogituuseeko agendayo asasule roughly alina kugenda naddiramu nga 3 bamu applyingire for the discount of what overstay. Kati wabitwalayo zonna byonna byaba tutte bajjamu buli eki kye beetaaga. Kati
ekipapula ebyo bye bagenda okukuwa abeere nabyo kati wabeera nabyo automatically bagenda kumugamba tebasobola kuwevinga tebasobola kukuwa discount era bagenda kukuwa the same amount sente ze bakubanja overstay okitegeera kati okutwala ku tebakusiba tebasobola kusiba ngoba wetutte tebasobola okay ate ni woba ofunye omanyi kitisa abantu abasinga nti bwabagenze overstay abamanyi bwagenda like ku poliisi bayinza okumusiba no okay kati ate n'ekirala ate ebipapula waba befunye bya ama n'abasirikale bajjano ne bakoona amayumba nga omanyi ebakoona it's fine asobola bibalaga nti ali mu process ya bino okitegeera kiba kimuyamba niwenjogerera nti kati obadde omaze ku overstay ya myaka 2 emyaka emeka doesn't matter genda yogezeeko omukisa gwo okitegeera kati step emu esooka ebipapula obifunye bakusindikidde message nti tebakuwadde discount kuba nkimanyi bagenda kugamba tebakuwadde discount kati ebyo ebipapula byetwagala ebikulu agende nabyo awill ku immigration okitegeera tebajja mu deportinga kati watuuka ku awill automatically bagenda musaba ebintu wano wammanga visa ye okitegeera kati nkuddirayo emabega awill like office awill I think it's like a district yeah kati gyalina okugenda ku office za immigration gyalina okugenda kati mu process eno before nga tana action agenda awill ateekeyo visiting visa esobola ofuluma naye nga tekyusiddwa change status kitya kati nga wonaabeera ne visiting visa ng'oli Uganda etandika olwaninga ng'okoze eki ng'okyusiza status ng'oyingidde kitegeeza era emyezi 2 bwe giggwako yo visa kati it expires kiringa nga wonaayingira wano nga visa yo n'ofuna employment eri e-visa okitegeera bwe baba tebannakyusa tebannakyusa change status okuva ku visiting visa okudda ku employment oba okyalikuki yadde gyeri kati kyekyo kyengezaako okunnyonnyola kati weefuluma naye abeere nayo step yakubiri kati wano wewali ewasinga amakulu ennyo wetutuuse watya alina okunoonya omulimu wagunoonya bamuwe ofaleta talina nnyo makulu wabula contract leba esobola okufulumiza contract ng'oli overstay leba of course nga lwaki sure company webanga eri willing ng'egamba ono tugenda mmuwa okitegeera ate company talina giraga nti ali mu overstay kubanga yo kuwa contract ogisayini tebakirinaamu buzibu okitegeera kati webamuwa ng'akwata ekipapula ekyo ebipapula ebyo 3 ebya ama visiting visa ye neki ne contract ya company yafunyemu omulimu bino byenjogera byabalina visiting visa eza Dubai seza Abu Dhabi eza Dubai seza Abu Dhabi so this process njoli okunyumya like it's a process that happened to your friend to a friend of mine kati watuuka ng'agenda n'ebyo ebintu wammanga kwa awill wagenda nabyo kwa awill ng'abisubmitingayo wamala obisubmitingayo nga bamugamba it's fine genda ewaka bw'oba ogenze ewaka tugenda kukuwamu like naku 2 oba 3 kati ng'olinda w'olinda then awo nga bakuwa discount nti kanze kale obadde oli mu overstay ya mwaka oba myaka 2 nibagamba kale tukusaliddeko ogenda sasula 15,000 oba 10,000 oba 9 sente zonna zaba bakusaze naye teziba nnyingi nnyo okitegeera kati sente ezo we bakuwa discount eyo ebeera egenda lastinga mwezi mulamba okugisasula kati mu mwezi ogwo omulamba olina okufuba okulaba nti sente ezo ozisasula before nga tegunakola ki wewe guggwako kweyo discount gye baadde bakuwadde kwezitandika okubalira nti baadde bakuwadde discount yaddira mu 9 okitegeera omwezi weguggwako nga tonnasasula batandikira okubalira ku lwendo olwo okitegeera kati we bakuwa discount enkeera waalo
oddayo wa ku ama ng'obalaga message eyo actually ne mu system oba mwoli ng'obagamba ozze kusasula ki overstay discount eyo olumala okusasula discount eyo nga bakola ki nga bagamba its fine omaze osasula bakuwadde receipt genda kati actually oyimanyi nagenda n'okusasula discount eyo tolina kusasula Friday over Saturday olina kusasula mu nnaku endala naye nga si Friday over Saturday kati mu kusasula oli eyakoledde visit visa ng'omugamba akyuse status nti oyingidde akyuse status odde ku visit visa nti oyingidde mu ggwanga but I think it also takes money it also takes money no tekyetaagisa oli tolina sente zewetaaga muwa visit visa ziwamuwadde ezo zimala then ng'alyoka akyusa status mu kumala okukyusa status awo obeera oli fine kitegeeza this process erotatingira between myezi ebiri okugikolayo kitegeeza bw'ogitandika olina okubeera anti it depends on how fast you've done it exactly but the expiration period yayo if you start it is 2 months kubanga oba ogamba nti nosobola okuteekayo visa this visa ine emyezi ebiri before you enter to expire ate ne discount gyogambye gye bakuwa running up for how many months like bakuwa omwezi gumu omwezi ogumu mwolina okusasulira osobola okuba ng'ozirina osasulirawo enkeera wawe in other words but that process olowooza how much can it like take because a visit visa let's say it is not beyond 1000 visit visa kale kangeze ya lukumi not beyond 1 tetsuka kakade visa visa change je ngamba yes oli wano mwenjogerako ali mu overstudy wa okola visa change of which visa change is a bit expensive compared to a visit visa so that's why it can actually tugenda giyita na extension yes kubanga obeera oli muno visa change katugambe kamwana mu bina kati ezo sente ziri awo then waliwo ebisatu ebyasoose ebya amasente actually alina kuba nadira mabanga na bina roughly so that is 1,000 plus katugambe roughly bina mu transport biki that is 1,800 then you need to pay for your fine depending on how long you've been here kati olinawo n'okuba ne sente kale kisingira n'overstay ya bbanga ki bweba ya mwaka olozeba mu sente nga I cannot estimate sente because I know but naye baba bamuwadde discount nene of course due to the fact nti agenda kukola ate ekirala kyemulina okumanya nti if you're in overstay here you cannot get a job here and work tebasobola kuwa employment visa so why we are telling you this is simply because we are telling someone who wants to be legal we made a topic about how one can become illegal here so we are explaining to someone who wants to know the process of becoming legal such that obeere ng'okola ng'olina ebipapula bya wano kubanga okubeera illegal here it comes with a lot of consequences like we discussed in the previous topic muginoonye kweri ku page abagala kuginoonya so the most important way is for you to know this process kikuyambeko okwejja mu bunkenke bwa poliisi ezze ate ekoze eki you get it and if mwewala okubbibwa okitegeera you're in a process whereby you want to uplift your overstay again you get a blocker amaliriza akubye why not opt for Speed Express and Travel you get it nti bagenda kukolera visa extension oba gye bayita kyeyo bagita bata erinnya lyalyo nti kugyerabira visa change basobola okukolera visa change ku sente zitagenda kusukka 1,500 okitegeera it is below I'm just estimating for you the money if you want to know the actual money they are charging just contact them the number is there they will tell you the actual money but it is not going to go beyond 1.5 you get it contact them engage like their employees they will let you know about the various details ekirala bw'oba oyagala tiketi nga oli kuva Uganda oba oli kuva mu nsi yonna oba oyagala kulambula Speed Express Tours and Travels ye company yokayoka egenda okukikukolera kubanga like I've been telling people nze natuuka mu company eno nga we are signing this endorsement almost 90% abakozi baamu abasinga balimu bana Uganda even the top management bana Uganda so you're coming to a company whereby
bategeera the pain that you're passing through ne sente z'oli okusasula. So within this process, find your way how you connect to these guys. They'll help you more. Ekyala Alban olaba nti abaana balina ekintu kimu kye batamanyi nti wane Dubai omuntu nga olina omulimu gw'okola ate nga katugamba okolera bweru oba n'emirembe mingi nnyo. Ebyo byowulira abantu nga beevuma nti ekyeye Dubai simanyi kintabuseko either omuntu oyo aba yayawukana n'abantu be oba abadde mu kiyumba nga bamubonyaabonya b'omuntu ajja kujja wano afune omulimu bamutwala aleyini mu isolation. Toyina muntu gw'olaba. Definitely ekyo kigenda kutabukako. Ne kati ffe abali within the centers here, it is more like we are home. Kuba ngenda kujja Alban nkukyalireko tujja kujja tukoleyo kapate. You get it? So namwe aba planning okujja here, make some research, find people you talk to bakumulire nti wembanzize area kyerimu Abannayuganda nti bw'otuuka Deira n'ofuna ennyumba within Deira, Hamria, Ariga, kiba kikola ki? Kikuyambako obeere mu surroundings ng'abantu abasinga abaliwo like you can connect with them. So Alban, kati process eyo mukwano gwo baliftinze gundi ye? Bagiliftinga okukola kati akola. Really? Okukola kati akola. Kuba kati olaba obuzibu buva muntu kwetuulako. Kuba like si buli nti muntu ayingidde overstay aba ajagala ogiye. Of course. There are so many reasons why people waliwo abantu abayingira mu overstay mu ngeri za njawulo nnyo. Passport yange ebuze nagibbye. Oba olina okuripotingirawo nga bukyali. Ekitegeero ekyo kimu obeera ku safe side. Ovudde ku mulimu tolina ssente ekitegeera. Ebintu bingi nnyo ebiyingiza abantu mu overstay naye ekizibu ekiva mu byonna kwetuulako. Bukasitokera ku makya n'otuulako n'ofollowinga process zetugambye n'endala nnyingi nnyo osobola okwogerana ne Speed Express nabo basobola okukuyambako. Of course. Olaba Alban, abaana bali wano like ekibasumbwa is they don't know how to go about certain things. Ate kino ekintu it is a general thing that disturbs almost Abannayuganda fena abasinga, the lack of information. But if you know how to do something, it becomes easy. Wakati mulimu omuntu yenga amanyi overstay kasitanyingiramu engende ya police deportation okitegeera. There are processes eziyinza okuyamba okitegeera like Alban has told you guys. Try to follow up within this process. Polisi ya wano ng'owoogere nayo mbo bakwate. Bakwata bagamba ddayo ffe tujja kukwenonyeza. Okitegeera kati bwe bakufuna we baba bakufunye. Naye njagala bandyagadde okukufuna okujja okukima ng'olinawo document gy'olina olaga nti oli mu process. Abaana abasinga like the scenario I've told you about this girl omu kiyumba eyagenze mu overstay nga tamanyi. Njagala kuyambako ku baana bano mbategeeze nti kati ngono yagenze mu overstay nga tamanyi. Now even when they switch you from this house to another house, katugamba ogenze mu kiyumba ekimu bakuwadde visa, bwe bakujjayo n'ovaayo kwekyo ekiyumba, sure deal y'omuloko eyakukolera visa yagenda gikansolinga. Of course. Tokkiriza kugenda mu nnyumba ndala okole bukozi nga tozzeemu kusayininga contract ya leba ndala yonna. Kubanga ng'ojja kwesanga nga ovudde mu kiyumba ky'omuloko olemereddwa okukolayo bakuziza ku office. Kubanga balina office zaabwe ze batwalamu. Office ye olw'obutagala kufiirwa ssente omulala ajje bamumuwa amutwale. Definitely bw'oba obadde ku visa y'omu kiyumba gy'osoose okubeerako, bw'onoomala like over 20 consecutive days nga toli kukola ku mulimu, oli ajja kuteekamu absconding. Bw'ateekamu absconding ajja kukkirizibwa okukansolinga. Obeere cancelled nga tomanyi. Okitegeera. Ekyokubiri oyinza n'okugendako absconding era nga totegedde. Well, absconding wejjira waawano nti absconding bagikuteerako ng'odduse. Anti era kibeera more of the same. Nyinza okubeera ewakaawo kati ng'abamu nga ye aganya buganya ekkola ng'ali ewakaawo. Era oba mu absconding.
kale abakukoledde bukozezi mutima mubi bw'obeera waka n'otula mu kisenge ne bagamba sijja kukola obeera equivalent ng'ali kwa abscondi kale okiza okugamba naye kale ekituufu kya byonna nti omuntu abeera ku absconing gwe baba banoonya nga tomanyi gy'ali kuba saponsa wa abakoledde visa y'abamanyi buli kimu nti ono mweyimiridde buli kimu kyonna nze kati waddembe okuddayo n'agamba munnaye gwe neeyimirira yakola ki yabulako simanyi yayitamu kati awo kwe kugikuteekako agisasula ddira mu 10 ogikuteekako era nawe ogikugjako osasula ddira mu 10 ebagikugjako nga mukama wakkiriza no niwaba takkiriza abula oba ozze weeroopye n'ogamba kati nzuuno Really? Yeah. I don't know about that. Yeah, osobola okukomawo olagamba kati nziro nkomyewo maze okudduka nkooye nga bakujja ka abscondi nga bagikugjako naye awo Albany singa buli omu akikola walina okuba nga aliwo exactly there's nothing else honestly kino kyenkugamba with evidence okitegeera olina kugenda bugenzi ku leba noweeroopera nti nze nali nava eno n'eno naye kati nkoze eki nkomyewo wabula kyetasobola kujjako tikangeza kansoleze nakuteekako ban is very hard to lift ate okugilifting era still mukama wo kenyininyini olina kuwaayo ebbaluwa mukama wo nyininyini nakkiriza then okugiliftinga n'okomawo nebbaluwa ku leba ate which it is very hard for a ban to be lifted kati tudda ku nsonga ezimu ez'abo abaana like tokkiriza like lwakuba kale abamu tebamanyi naye katulabe katujjeyo tusige ekifaananyi ekiri kiriya gye bali babaleesa naddala abaana bangi nnyo babaleetera mu biyumba ne babaleeta ne babatuusa ku offices ezimu ze babakuŋŋaanyizaako nsi ez'enjawulo ne babeera awo n'abeera awo ng'alinda we bakola ki we bamutunda gye bamututte kiganye akumyewo ku ofiisi ate ku ofiisi awo gyabagamba ayagala kuddawa Uganda ofiisi emusaba ssente anti omanyi lwaki ofiisi basaba ssente kintu kyenazudde nti in most cases ofiisi ekuteekamu ssente ezikuleeta nga ye kimanyi egenda kutunza eki Omwalabu kati wenkugira waawano anti nekyo nakyo twagala tukyogereko nti ejja nebateekaawo ye Omuwalabu okujja okufuna maid asasula sente ziyinza okuba nga tezika wansi wa $5,000,000 sente asasula nyingi nnyo 6 kitegeera just kufuna mukozi kampani ye ebeefunamu kati sente ezo baba bamaze ozikozesa kati wakukomyawo okitegeera ye aba asaba sente ze mumpe sente zange kati gwe tomanyi okitegeera kakati bwakukomyawo nga tomazeeko balaikaya muganya okukwatagana kati wakomyawo ku office automatically baba bagenda kukugamba oyagala passport yo tuwe sente zaffe beziti kati gwe naawe okuva e Uganda wajja osasudde sente zo nengera bakuyingiza mu sago omulala osasudde sente zotamanyi nako okitegeera kati ekyangu nnyo kikino wano olina kgenda n'oloopeera kuba ezo sente zebogerako tozikola ki tolina zisasula tozimanyi nako okitegeera kampani sente ze bazisasudde okukuwaayo yenina ozirifandinga kuba kikoze eki kiganye okitegeera osasudde sente zo ng'ova e Uganda okitegeera ate osasudde sente endala nga bwokinyonyodde actually bwe kirina okuba nga bwe kiri kubanga I was talking to a friend of mine yaŋŋamba nti Zaak mbalaba mukuba nnyo ekintu kyaba maid ne mugamba si kukikuba naye mulimu abantu ababbiramu ki abaana okitegeera nanyonyonyola process kubanga ye business gyalimu nanyonyonyola process engeri gye baleetamu abaana kati now this friend of mine this is what he does nti gwe maid akusaba akakadde kamu kitundu okitegeera akakadde akamu ekitundu ako nga kwogenda okukomako bw'obeera oli Kampala akusaba akadde kamu kitundu kwokomako okitegeera n'akukolera visa n'akugulira tiketi n'ojja wano okitegedde naawe kati soke tubaleebalemu
akakadde kamu kitundu omuntu okukolera visa n'akugulira ne tiketi ojje wano almost oba tolina kyosasudde obeeranga asasudde visa na tiketi naye nga ate ojja ogenda kukola gasooke nkulumemu ekirimu nga tetunnagenda wala evisa olowooza yasenemeka evisa eya like single kana akasooka nti kayinza okubeera mitwalo katu kadira mu bibiri ka mitwalo aga kasukkawo kayinza okubeera anti kati kasukkawo omanyi lwaki mbadde sagala twogere like the exact money because this is business yaba naye akasooka kyemanyi kayinza okubeera mitwalo nga 35 kano kenjogerako like kali gavumenti yeteekayo employment visa gyenjogerako kana akasooka before okogenda okukola medical ogamba akaemployment era kekojjirako tajjira ku visit visa bano bajjira ku visit visa ya mwezi gumu bajjira ku visit visa ya mwezi gumu njukira ey'omwezi ogumu teri expensive nnyo okitegeera tesukka mitwalo 4 okitegeera kakati yejjukira mukoleddako ka visa ng'ali ku sure deal nti waliwo kubanga baloko babeera bamanyi offices ezo omuloka aba agenda kujja alondemu gwalonze mu mwezi gumu weeks 2 okitegeera oba ogenze naawe bw'obanga ng'oli kuva Kampala ng'okimanyi oli kujja wano okukola bwa maid sikulinako buzibu okitegeera kwata akakadde kamu kitundu actually bw'oba oyagala nsobola okuwa enamba y'oyo mukwano gwange ng'omwaka akakadde kamu kitundu agenda kukolera visa akukolere ne tiketi olinnye otuuke butuusi wano obeere olinde bulinzi diro ogenda mu kiyumba naye jangu ng'oli willing nti ogenda kukola okitegeera gwe nninako obuzibu y'oyo agent alimba omwana nti agenda mufunira mulimu gwebweru n'amugyako akamu ekitundu n'amutusaana ate n'amuteeka mu kiyumba ekyo nkontagana nakyo I want you to be transparent omuntu omugambe ojja mu kiyumba oli ava e Kampala ng'akimanya azze agenda mu kiyumba kya Muwarabu oyo simulinako buzibu okitegeera so eyo process weeri nti oyo mubagambye mukwano gwange muyina yaŋŋamba so nkibagambye gwoba oli Kampala ng'owulira osobola obwa maid ng'osobola okukikuba funa akakadde kamu kitundu ono tukamuwa ajja kuterayo visa ne tiketi olinnye olindera ogenda mu kiyumba tokaaba mbu ate mbu simanya kati oyo alina kusasula nga visa ye efulumye oba asasula ng'osasula upfront okitegeera oyinza n'osente okufuna woozissa anyway I don't know about that process sagala biyingiramu kubanga nze sidiringiramu ebyo bya visa but ali interested ojja kutubuuza petujja nja kumukuwa akubuulire processing nga bwe okitegeera kati nze nandirowooza kati omuntu atalina ateekwekyanga yono wano wammanga bangeze nze mbadde nina omuloko nga mukwano gwange nagamba kale tulina n'abantu abamu betukola nabo ku mirimu okitegeera ng'ayagala maid ewaka neŋŋamba gundi onaasobola okukola nti ye njasobola okukola n'omusajja nagamba mpa passport copy yo nakuteerayo visa employment ng'omaze okukola medical ye Uganda nalaba results zonna ng'oli fine n'agikukolera n'ojja akuteereddeyo eya tiketi akusasulidde ne visa totaddemu wadde n'ekikumi n'ekyo otuuse wano otandika okudda mu zizoozo okitegeera bano balya kati awo omuntu aba mutuufu okukugamba nti mpa ssente kuba kati visa ze muzanyiramu ye mumanyisereza ssente employment ya ssente ya ssente nyingi employment ogikola eyinza okubateeka wansi wa miliyoni 8 ogikolera kati oyinza kugizanyira ate eya maid mu miliyoni 10 eyinza okuba miliyoni 10 ng'ezanyira omwo not so sure about the figures but I think I hear it is a bit more expensive so omuntu nga ozze ng'ozze kukola bwa maid obwa maid si bubi mulimu abafuna ssente ate mulimu ennyumba ezigaba ssente ennungi butereevu mulimu abalungi nembamu era n'abalala ng'era bali okuba misana paka kiro jangu ng'oweetegese ng'omanyi okitegeera nti tazze waka azze kukola tazze kweba agent gwe nnyinako obuzibu oyo alimba omwana nti mutwala mu security n'omutwala mu kiyumba oyo mulinako obuzibu naye agent bw'aba nga ali transparent ng'akugambye ojja mu kiyumba well and good kubanga aba akufunidde omulimu butereevu okitegeera akufunidde omulimu gwa kamu 2 oba
oba okkiriza okukolera ekinaana nga gwe wulira zikumala aba akuwadde toffaali jangu okole akulimbalimba mbu ojja simanyi kuvuga motoka mbe simanyi ojja kukola komentigeko olekweky ekintu tewali muntu agenda kuva Uganda ajja akole mulimu gwa driving wano. Nina gwe nakulaba wano naye omwana nga ayogera mbadde ngenda kugamba nonsense ne kankireke nga ali ku group like achattinga he's arguing agamba kisoboka omuntu okuva e Uganda najja wano navuga emotoka. It is impossible. Tekisoboka. Lwaki? Kijja kitandi tekisoboka. Olina okuba nga olina driving license eyawano tebaagala yasinera eyawano okujjako ng'olina international passport, international driving license ate ne bw'obeera ng'olina international license obeera olina okufuna okugikonvatinga then bakuwa eyawano olina okuba nga eri satisfied. Kati gwe yali akayana mbu kisoboka kubanga ye perspective mwe yali akayana yali agamba nina mukwano gwange like bosi wange mukwano gwange nateerayo mukwano gwange najja direct ngaze like ngaze kuvuga abaana ewaka. Yes, ekyo wakikola era bakikola but kyotali kubulira abantu nti wateerayo mukwano gwo bosi wo n'amuwa ajja avuge abaana naye bwe yatuuka e Dubai bosi wo yamutwala n'afuna license yawano eyawano. So bw'ogamba nti omuntu asobola okuva e Kampala ngaze wano kuvuga kisoboka naye oba olina okusooka okusoma n'ofuna driving license yawano of which it will take you approximately 6 million nga toguddeemu lesoni n'emu. Kakati nekirala we kijjira nti kale bwe kisobokera awamu nti waliwo kampani kati kangeze waliwo recruitment companies ezimu nga zo zihayalinga as long as obadde omanya ovuga e Uganda ekitegeera ne tugamba kati kampani bweti yagala kale kangaze RTA yagala drivers 3,000 ekitegeera kati bakujja e Uganda ng'okimanyi ozze kukola ki kuvuga motoka. W'otuuka wano eyo kampani yevunaanyizibwa ku processinga okukolera license buli kimu kyonna naye bano ba muntu omu simanya omuntu sekinnoomu nti ngenda kuwa omulimu gwa security. Omanyi, do you know what happens? Kati nga bwe boyogeddeko bwe batyo nga kampani genuine yaleeta abantu nga bagenda kuvuga bwe batuuka wano tatuuka wano n'agendyawo enkya ku mulimu n'okufuna driving license amalawo emyezi nga 6 nga akyayiga kusoma kufuna driving license. The faster you get the license the faster you start working. Okitegeera naye bw'otuuka wano nekikutwalira emyezi mulimu abamala omwaka nga atudde mu kampu ya kampani akyalinda driving license naye nga gwe bakugambye Kampala bw'otuuka wano otandikirawo otuukira ku mulimu tosobola kuvuga motoka wano nga tolina license and ekitono ennyo license esobola okutwalira emyezi ng'ebiri oba nga gumu not so sure about the duration but let's say nga gumu kitundu kubanga mulimu classes and you apply for another class for another class for another class. You get it? So gwe kyewali oyogerako wali mutuufu mu perspective yo naye ate wakireeta bubi nti mukwano gwo gwe wateerayo yamala n'atuuka wano ne bamuyigiriza okuvuga n'afuna license yano nalyoka atandika okuvuga abaana ba bosi kale ye tajagala afune naye akireke. Anyway, ebintu ebimu kale like balimba nnyo abantu abali e Uganda mu bintu bingi naye this time round tugenda kubabuusa amaaso ku bintu bingi nnyo muleme okusomera mu bintu ebyenjawulo. By the time you come here, by the time wotuukira wano beerenga ate siko nga omanyi kino omanyi kiri omanyi kino omanyi kino newokutandikira. Okay, so I guess Alban, the time is right. I think we should leave here, but before we leave I want to remind you guys about our main sponsors, which is Speed Express Tours and Travel Company for all your visa tickets and tourism in UAE. Baina branches nyingi but so far baina branch e Kampala, baina branch Abu Dhabi, baina branch Dubai. Branch e Kampala, if you want to opt for that branch, it's fine. If you want to opt for Abu Dhabi branch, it is also fine. For us, we are in Dubai, so we are going to focus mainly on Kubalagira branch here, Dubai way. For you guys who want visa changes and you're in Dubai, your visa has ended. Okay. Like, we all know Speed Express, they are the best. Now you have to specify specifically. We trust Speed Express eyawa
Dubai. Dubai. Because it's the one we are partnering with. But I think for Dubai, Uganda and Abu Dhabi, they are under the same bracket. I think they share the same common goal. No. You get it? Yeah. Kakati, they are trustworthy from the main branch to the other branches, it's going to be the same. But basically, we are focusing much more on this branch because it's the one we have visited so far. Yeah. We might visit the one of Abu Dhabi and that of Uganda, but that of Dubai, their performance is incredibly amazing. Yeah. You guys, if you want to test, bageze seko, baweyo visa omulundi gumu, oba baweyo bakoleyo ticket omulundi gumu, you'll get a taste of what we are saying. The day we signed the endorsement, I saw through the feedback, people were testifying how good the company is. That was motivating to know that we are partnering with a right company. You get it? So Speed Express Tours and Travels, from me and Alban, we sign out. We love you guys.